panaga shiba chevale kukasibira olibulungi mwana gwe basibiddeyo simanyi kiki bagenda kuzzaako naye omukazi yansanze mwana gw'omukazi yategedde nga bwe nali nkugambako nti nno omusajja muwaako n'alyako kitegeera mwana gw'omukazi yabiguddemu oba yategedde atya nange simanyi bansibiddeyo mu nnyumba kati simanyi kye bagenda kuzzaako bambi naye bambi munnange nsabira simanyi butya bwe ngenda vva wano simanyi ngeri ki n'ebintu bintabuseeko bannange nze omusajja abadde nkajja ku makya ng'omukazi agenze ku mulimu ne muwaako naye kati ennaku zino engeri obulwadde gye bwajja omukazi abadde nga takola osuwulira kati ate ng'omusajja ajja nga ngamba ayebase munnanga we yategeeredde kati bonna bavuddewo ate omusajja abadde taliiwo bonna bavuddewo munnanga simanyi kyakukola naye nga bansibidde mu nnyumba era munnanga nsabira ngenda ku.